Ate mwatu bajeno bobongedde akazito kujeno yoweri tipabura Museveni. Bafuddeyo ne bagamba nga tonnakuza bintu bya independensi. Ate mwatu oyino kukanga vula mutabani wo olwebyo byavaayo n'ayogera ku mukutu ogwa Twitter ate n'aswaza eggwanga erya Uganda. Ate ne bongera ne bagamba nti wotamukanga vula omukulu ono agenda kwonoona amajje mpozi nga gamwe basse kinnoomu. Ate mwati ku mukutu guba gwa PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates. Nagamba video sooka n'ogilikinga ate mwatu n'oba ng'ate ogiwulira mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo. Nsonga ziba z'amawulire naye nga bulijjo tusooka kutumira ku bantu baffe abatindiga engendo ne bagenda mu nsi nga Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, abaana bali wali e Damascus ne tubagamba nti muli big nnyo era mwe bali kubanga te mukolera ddala. Yes, ensonga ekutte wansi ne waggulu bajeno baganye okuzikiza bavuddeyo ne bagamba nti abamu ku bawummula mu UPDF n'abakyagalimu balemedde ku jeno yoweri tibwabura Museveni nti alina okutwala mutabani we mu kkooti y'amagye nga bw'azze akola ku bantu naddala bannamagye abalala. Omukulu ono kigambibwa okuba nti bavuddeyo abakubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'ebyobufuzi ne bagamba nti okusinziira ku munnamagye yenna talina kwenyigira ku nsonga zikwatagana na politics. Omuli Major General Retired Mugisha Muntu eyaliko omuduumizi wa UPDF ategeezezza nti Jeno Muhoozi bw'atwalibwa mu kkooti y'amagye bw'atatwalibwa mu kkooti y'amagye banne abalala naddala ku madaala aga wansi nabo bagenda kutandika okweyingiza mu byobufuzi kubanga bakimanye nti amateeka tegaluma. Ekintu ekikontana n'amateeka agafuga UPDF. Ono awagiddwa call retired George Bogere eyaliko omubaka w'amagye mu parliamenti eyategeezezza ono nti amosi yonna abamagye tebakkirizibwa kwenyigira mu byabufuzi naddala bwe bibeera nga byekuusa ku nkolagana y'amawanga ag'enjawulo kubanga biyinza okuvaamu okujuwa n'omusaayi era bwe bakikola ekibonerezo okugoberera ate mwatu kye baba balina okubawa abantu bano baba balina twalibwa mu kkooti y'amagye era ne bavunaanibwa. Owulira era n'omukulu Lieutenant General Henry Tumukunde bamugulako emisango mu kkooti y'amagye nga bwe yavaayo n'ayogera ebigambo ebirumiriza gavumenti ya Tibwabulwa nga bwevudde ku mulamwa era n'avaayo n'agamba nti okumala emyaka etaano mu nsiko byonna bye baateesaako baabivaako ate n'akakasa n'agamba nti Tibwabulwa ayina olukwe oluwamba sayidi za wali e Rwanda. Omukulu oyo naye basobola okubanga bamuvunaana ebyo okw'ebyo ebigambo byeyavaayo nakola ki n'ayogera era nga n'essaawa zino batandise opininga Muhoozi nga bagamba omukulu oyo alina facinga kkooti masho oba si kyo bagenda kwonoona amagye oba si kyo bagambe eggwanga nti amagye go ge balimu gaabwe nga bo basse kinnoomu galina tambulira ku biragiro byabwe so si ku biragiro by'amagye. Ku PROJOURN Media likinga commentinga era mwatu osubscribinge.